mwebale kwekuumira kumukuto gwa Ugandan lifestyle. Amanya nze Segawa Murishid. Mbagala nnyo yonna mu mawanga gye musinziira okubanga mugoberera. Abali mu ggwanga erya Uganda mukola ky'amaanyi nnyo kubanga waneno data wa buseere. Abali e Saudi, UAE, Bungereza, mu America, Canada, kosa nawe ali e Turkey, South Africa, Rwanda, kosa ne Bahrain. Omwami ali lokwa nkutumeddeko nnyo mu ggwanga erya Canada. Banange mbagala nnyo. Bankuba kye ofa mwekyaliwo kasita obeerayo nga wandyagadde okukima ku kisaawe ky'ennyonyi entebe. Enamba eri awo wansi ku screen osobola okubanga ogiyitako bulungi nnyonyini ddala. Omubiri mulabira ddala nga mbutuufu ngusaze era bw'ontunuulira nga nyambadde luno olugoye esaalusuula kubeera ne we nnali omunene nabanga ndwambadde nga nze nanze namba nzimbye nnyo. Paka awe nabagamba nti nga we nnali si wendi kati naawe ayagala ofunamu enkyukakyuka ku mubiri gwo osobola okubanga ogifuna kasita onaakozesa eddagala ly'onaagula oba lye nnaakusindikira n'oba odi mitala w'amayanja lijja kubeera nga likutuukako bulungi nnyo. Osale omubiri, osale kiro bannange, obeerewo weewale endwadde nga pressure, sukaali n'ebirala. Bannange mukimanye nti nno obunene bulwadde buli obeerawo ng'oli munene n'omukyala gw'oba olina mwattu togeesa n'omutama nga buli w'ojja n'omumera mwebase obeera ofuluuta. Omuntu afuluuta atama, kitegeera. Kale waliwo n'abafuluuta ebirala naye manya nti n'omugejjo gukuleetera okufuluuta. Kale fuluuta ng'ennyumba gy'olimu yiyo naye muliku apartment oswaza munno nawe omukyala ng'ofuluuta oswaza omwami wo. So mujjumbire eri eddagala erijjo genda mu maaso n'okuba nga libasala omubiri. Totya nti nnyinza okusala omubiri ennyama n'ebeera ng'eyiikayiika. Lina eddagala teriyiwa nnyama, ennyama esigala nga ngumu ng'eri wamu ku magumba. Kansobire nti ako kabakoledde bulungi nnyo. Waliwo n'abasinga kati okubeera abasanyufu ensangi zino anti baakizuula nti nno eddagala lyalusa baalifuna era bamanya ani aliina. Mwebale nnyo ku kasita obuno obulwadde bwa awusa zino ngamba nti Segawa n'ono naye abulina naye ne tusobola okuba nga tumuwa eddagala. Bannange abatamanyi obulwadde bwa awusa ku kasita obeerayo eyo nga mwana wattu owulira ebyenda biringa bye bayiyeemu obujirita oba amanda ng'owulira atban oba ekikeeto n'obeerawo ng'omutwe gukuluma amaaso nga gakusiiwa. Mbasaba mujjumbire obulwadde obwo obujjanjaba kubanga buli obugenda mu maaso n'okubanga bukula bujja kuleetera ebizibu. Ojja kugenda okumaliriza ng'ogenza okukalirira sinakindi nga bakulongoosezza. So ebintu ebyo tubyewale nga tonnagenda wala. We tukola okunoonyereza obulwadde obwo bwa ulcers bututte abantu bangi nnyo. So batwala mu America wabula ekaganga ne bafiirwa obulamu bwabwe. Lwaki? Obeerawo nga tomanyi nti olina obulwadde bwa ulcers nga ne signs tomanyi nti oba zeza ulcers. Gwe n'obeerawo n'ogamba stress. Ne mwana wattu nkubuulira, genda mu ddwaliro n'oba okozesa nusu kakaago oba kasanvu kisinziira gy'oba ogenze omanye obulwadde obwo obuyina oba tobuyina. Bw'oba obuyina bujjanjabe, mwezi gumu ojja kuddayo mu ddwaliro nga bakugamba mwana wattu oli negative. Kale sukaali tomulinda kutuuka kussa likubamu bituli. Mbabuulira ojja kutuuka kussa ery'okwekubya empiso buli lunaku lwa bulwadde bwa sukaali. Fuba nnyo okujjumbira nga tebunnaba kugenda ku ziri stage enzibu ng'okyali waneno ku pre-diabetes osobole okubanga ojja ofune eddagala sukaali asobole okubeera nga abalansingibwa addeyo mu kubeera nomo. Abantu abasinga beebuuza sukaali tumufuna tutya, sukaali ava ku ki, kulya nnyo biwoomerera, kulya nnyo kino, kulya nnyo kiri. Nedda gwe w'obeera eyo nga sukaali mungi nnyo mu musaayi gwo kitegeeza tasobola kubanga atuuka ku organs ez'omubiri ezimu nga onaalaba akalulwe, nga onaalaba omutima n'ebitundu ebirala ekibumba nawa okusobola okubanga abeera balansi n'asigala mu musaayi
Chovola bobera o nayonona organize zimu na atanika no kukubamu ebituli. That is wabera akuze. Ewele tuja gena yonyo nemo manyetino nobo obudwadde muino bujumbire nyo okubanga muwe janja bisa. Kale, pressure. Pressure banange waliyo pressure ya wansi ne ya waguru. Benna gobo ina ya wansi oba ya waguru kastebera pressure. Yes, hypertension, high blood pressure. Osobola okubanga mwattu ojijjanjaba nga tennabatuukira mu hypertension crisis. Ee kubeera okubanga munnange ejja kuba omulundi gumu ofune stroke oba sekyo ofe n'okufa. Obulwadde obwo nga tebunnakula nnyo jangu tusobola okubanga tubujjanjaba nga tukozesa eddagala lyaffe erya abu. Mbajukiza n'oba mitala wa mawanga lisobola okubanga likutuukako oba mitala wa mayanja yonna likutuukako bulungi nnyo awo bwennyini bwennyini w'onaaba oli. Abaami ansanyuse nnyo okuba nti nno abakyala ate nammwe mujjumbidde nnyo eddagala lino eno. Ne mugamba bannanga abaami baffe tukooye fetubikooye okubeerawo myaka 10-15 nga mwana wattu essanyu oliwulira ku mirirwano n'owulira ku mirirwano ng'oliyaga bannanga omwami wange ne waba mwavu nze nja kumwagala. Katonda wabanga yakumma agamaanyi g'obutonde. Yes, era akuteereddewo empenda ye Segawa gw'olaba mu maaso go asobola okuwa eddagala mwattu n'osobola okubeerawo nga osobola okuzannya ekyenda. Kale n'oba tosobodde kyenda 89 ng'otambula mpola. Mumanye nti abaami mubeera eyo. Prostate zammwe nga zaagaziwa, prostate gland nga yagaziwa. Mwattu nga weetaaga okubanga nawe ojjanjabye obulwadde wa prostate cancer. Nabwo bukumalamu amaanyi ag'ekisajja. Obulwadde wa sukali bumalamu amaanyi ag'ekisajja. So, benna wano buli kimu tusobola okubanga tukikwasaganya n'oddayo ku nnoobu. Abakyala mulekeraawo okunenya abaami. Timusajja gwe. Enkyukakyuka ngezzeewo nnene tobanga otandise obwenzi nedda. Omwami waakugamba munnange nayiseeko ewa Segawa naawe kitegeere nti kati baamukubisizaamu emirundi 10 okusinziira ku ekyo ky'aba yali akolera. So abaami mujumirire eddagala musobole okubanga nammwe mubeezaawo amaka gammwe kubanga mujja mmaliriza nga abasajja bafuna eddagala okuva ewa Segawa be babayambako oli kasambanya oyo mukwano gwa Segawa yamukubirako ku simu nga yeebuuza ku ddagala lya kino. Bajja kutandika okujjumbira okugenda eyo nga bagenda eyo nga bagenda eyo nga bagenda. Ate manya omukazi kasitalaba ky'otamulagangako aba tagenda kudda. Ne wadda agenda kwagalako bitono. Kati nze mbabuulira mbawagaabuwa munyweze bakyala bammwe nga mutereeza ingini mutereeza service. Oyo atayina manyi gayunga lutu kaduyite yokubiri mwana wattu manya obo bulwadde wennyini wennyini togamba nti ze nafuna sente kati nkoma kamu nga kabagagga. Manya nti nno obo bulwadde omukyalawo n'omugagga bonna balina okubanga mwattu ne wogagga wala osigala osanyusa munno n'omusanyusa paka wasanyukira ddala naye agenda okuva mu bulamu bw'ensi nga mwana wattu agamba mu bulamu bwange mbaddeko n'abasajja 6, 7, 8, 9, 10 naye Patu, Tom, Richard mu butuufu bo baali banjawulo ku kasigaze ku musinguzi n'abalala baagaana okujja wa Segawa okufuna eddagala. Kale tugenda kuba nga tulekera pulogulaamu yaffe ya leero era nga nammwe ab'amannyo nja kuba mbalindiridde namuyita ku 07-09-6852 mujye mufune eddagala lyammwe. Kale katolekere pulogulaamu yaffe. Omwami bulijjo beebuuza wajjajja ssente kumbe ye kasita afunayo omukazi gwagula oba gwalonda ekkubo gwataamanya ali mu kikula ki mu bufunze nga twogera ku musambwa n'atandika omuwa obugagga obwamangumangu kati omukyala acomplaining agamba omwami ssente azijjawa nze sibitegeera. Kale katwolekere pulogulaamu yaffe olunaku olwaleero mwebale nnyo mwebale kugoberera. Anna, olugendo mbadde mmanyi lwa kumpi naye nga lwawala. Anna, olugendo lukulike. Sanyisa okulaba. Sanyisa okulaba. Kale, nanyi sanyisa okuba sana. Mbadde simanyi nti onojja. Owa?
Era mbadde siri wa kujja naye obuvunaanyizibwa kintu kikulu nnyo. Songa za maka kintu kikulu nnyo. Zisinga osumbuwa abantu. Ziri wano zitulumye emitwe. Abaana baliwo. Abaana nabatwalako wa mukadde. Babeere nga bamuyambako emirimu. Gwe tebakuyambako? Nze nasigazaawo omu. Wali wano nakane. Yanyambako kati bali bayamba ku maama. Okay. Oyo yasigalawo uwo? Wa mwami. Wa mwami naye tetulina buzibu yadde ndi step mom we naye tetulina buzibu ensonga tuzikwasaganya bulungi naye si mubi kale ate omukyala oli anansonyiwa okubuuza ono omukyala desire ono mukwano gwange mukwano gwange ne mwami luzinda era ebyaffe byonna bimbanyi okuva emabega na buli kyembanfunye nga kyennumiza omutima muyita abeerawo mangu kya nalaba kyeŋŋamba namulumya nampane ku magezi nti bwe njagalidde naawe ojje kirungi nnyo ekyo omuntu bweobeera ne mukwano gwo omusobola okussa ekimu awo kikola amakulu naye nga gwe omulimu mugwebale nnyo mugwebalire ddala omulimu tugukoze tugukwasaganyiza naye era embeera eyo yesinze yesinze okumpisa omuntu ali eno saidi ayinza kuba na muzibu kyate Wuuno weesudde mabbali g'ekibuga webeire neeno tuyinza nakuba na muzibu ki obuzibu munnange webuva buzibu webuli kubanga era nga bwomanyi mwami Luzinda yakolanga sente emabegako wali era enfuna ye ngitegeera bulungi nga buli kyafuna jananyanjulira ngaafuna oba afuna 15 oba 6 nga jananyanjulira ngaakimanyako bulungi ate kati ku budde buno ndabe enfuna ye sikyagitegeera ndabira awo edda yafunanga sente mmeka katugeze wiiki oba olunaku olunaku ngaasobola okufunayo 14 oba 5 nazireetera netuzitetenkanyiza naye ate kati sente endaba sikyazitegeeza ate kati zeeyongedde kati gwawe ki ekikweraliikiriza mbadde mayire lirina okuba essanyu lyo ngaolaba omwami sente yeeyongedde 14 teziba sente nnyingi nnyo emabega ezaali nga zezo ndaba nga entambula yaazo nga ndaba zijja mu mulimu gwe eyali akola ate ku budde buno ndaba sente zeeyongedde naye kati abantu essaala zaabwe ate gwe kikufuukidde ekizibu omuntu aba asabirya bbaawe afune sente abeere bulungi ate kati gw'otandise okweraliikirira anti nange mba nkimanyi singa mba nkimanyako laba kati esente engeri gye zijja oyinza n'okugamba musajja oba akoleyo ku disitulikiti ndaba sente mpitirivu bulala era kyempaddemu okweraliikirira kati gwe ng'omukyala akugamba nti akola mulimu ki tambuulira era ne mmala nkimubuuzaako atabuka butabusi ate abasajja basirikira bingi kati gw'olowooza akola mulimu ki omwami we kati kitegeeza mwagala okumanya mulimu gw'akola agala kumanya sente gye ziva bwe kyekikulumya omutwe takuwaza akulya mpa naye oba oliawo kyeneeraliikiriza ŋŋamba n'aba nkyali awo ng'ate Wuuno bazze bamuleese nti oba bisa mundu abantu bazibu ayinza okubaamu nayo naye nga tambuulire kyekineeraliikiriza ekyo ndaba sente nnyingi n'aba nkyali muno nga batukonkola ekimmalako emirembe ate n'aba ndyawo nga batukonkola nti bannange Wuuno abba abantu bamanyi okusirikira ebintu n'abeera nga yafuna ekiguluupu ne beegatta nze ndaba bulabi bisabo bya ssente sente zo nziraba nga nnyingi newe ziba nga teziri mu nsawo naye ndaba ennaku zino nnyingi ate zitaaliko emabegeere kati gw'oba ogololera omwami wo oba omanyi nti ayambala kugenda wa nze mba mmanyi agenda ku mulimu olulyedda gwe yakolanga ogwennya
Oguli gwe yaleta nga ennya ettaano kuba manyi yenfuna era kyusanga mulimu. Naye kaakati sente gye ziva omulimu guli tegusobola kuleeta sente ezo zaaleeta. Kati ate nnyingi mpitirivu nange zinkanza. Ate akulaakulanira ku supiidi. Ate musanga okulaakulanira ku supiidi. Ate ate munamulimu bwe yayakula gwali muti. Nakuyingiza akasente kati. Naye ate kati sawa zino. Naye obuno yatafaayo nnyo ku kuzuula mulimu gwa bbanga kubanga omwami era waba akola kikakatako okutuula naye oba nga mwebase n'obako omukwata oba ki nasobola okuwulira omulimu. Kugambye bwengezaako ne ngamba leero kanjogere era waliwo wensinzira ne ngamba leero kamubuuza. Ne mubuuza naye sente zivaawa atabukeera tujja mu luyombo. Era ndaga akyali ku mulimu guli naye ate sente ndaba nnyingi. Buli we mubuuza atabuka butabusi. Tuvaawo nga tuyombye. Naye mutuufu okutabuka. Kati gwe ki ekibeera kimukubuuzisa? Tolya? Ndya. Tonywa? Nywa. Toyita yazizimba? Yazizimba. Kati taddira mu budde? Era akomawo mu budde. Tasulaka? Asulawo. Kitegeeza muwe obudde tomanya? Uliboro najja naga mne mukwano kimalakino kyentetenkanya. Waliwo abasajja abamu nga tayagala nnyo mukazi kumuyingirira mirimu gy'akola namulingiriza. Si bwe kiri? Ate luli emabega nga twali tuteesa. Anti mwali muteesa ng'akyali ku levo y'enkumi ennya. Kati ali ku levo eya bukadde bw'oyogeddeko. Ate lwaki tagiŋŋambe? Naye kirungi takukyaye, takugobye akyali naawe. Si bwe kiri? Bwe kiri. Owakubuulira? N'owange era biti nebyangamba, ebisigadde abyesigaliza. Kati ogambe, bwebibyo byonna obimugamba? Nange mbaako byangamba nti bino, kagenda ate mbikulire mukwano gwange. Kati n'abasajja bwe babeera, osanga eky'omulimu naye akyesigaliza. N'agamba waayo, bwe mmanga nafuna omukisa gwange neefuna, kantambulirawo mpolampola. Kati mwakyala mwayanjula oli bwampeta? Ku byonna tewali kye yali akozeeko. Okuleka ennyumba eno nga bw'ogiraba. Abaana basoma, ebintu bibyo yabigula, naawe olaba yakyuka. Embeera kale yakyuka. Bwe namugambako tugende tukyale, yagaana. Nsonga ki z'awa? Talina nsonga gy'awa. Ng'olaba bulabi ky'aba asazeewo ye ky'akola. Kyaba asazeewo kyakola nze ekyange kye mugamba takiwuliriza. Ongambye nti alina ssente ate lwaki ku nsonga z'okukyala aba agaana? Awo nange simanyi. Awo naye akyebuuza lwaki ensonga y'okukyala atabuka ate ebisigadde ng'abikola. Kati kikulumya nnyo omutwe. Omwami keera bukeezi ku makya otandike omubuuliriza n'omugoberera olabe wa gy'agenda okukola. Kati omulimu gwe ogutegeera. Ogenda kukolawo ki? Omulimu gwakola? Era bw'otegeera singa yangamba nti wali wetwali nalinnyamuko oba nagobye ddiiru ogundi n'ampaayo sente bwe ziti ekyo mba mu mativu nange neezikakka. Naye okulaba obulabi nga ziyiika ng'ate wali waakola nze we mmanyi tezivaawo ekyo kinnumya omutwe. Kati oyagala kumanya mulimu gwakola? Njagala kumanya sente zino empitirivu we ziva. Wampitidde mukwano gwo oyo ye simanyi ensonga ye oba nsonga ki? Munaye tubyogeramu nga bintu by'amaka tumanya. Katonda atuyambire awo ne tufuna solution ku byo. Omukyala ono, mukyala Ruzinda kyayogerako kituufu. Kuba sente ezo eziyiika bwe zitesitera ku bannya. Ate bwe mugwambizibwa, mwenna abibatwalira wamu. Kati we batwalira wamu kire. Anyway, kati ensonga yo mukyala Ruzinda yetegeerekeka oba ntandise ogitegeera. Omwami omulimu gwe okukompuleyiningako gwe tokola nti sikola obeeraka obeera waka oyagala atandike ng'okutwala ku mulimu. Ne waba tantutte nti ngenze gukola. Omulimu gwakola ngumanyi naye teguvaamu sente ziri nnyingi.
ebintu byo mudde bitegeerekeka wangambye ko tuno ya ina yensonga jali naye ina yensonga ali anze bannaye zabasajja mbakoyi abasajja bamanyira nze katowange keyo yansobere abasajja bajoga bonna obaba mu ngo wange yansobedde kuwawo gamba bonna obanga nanga antwaliramu nabala obanga abatwaliramu abatalina misango abatalina misango n'ate abasajja bafaanagana embeera wano naye ate owange yansuse owange ajooga wakati waliwo embeera ensobedde ewaka funa obulwadde naye sitegeera ngeri gyobujjamu nfuba obwekenneenya ndabe oba nzabuleeta oba ye yabuleeta kati nalwalako ekirwadde awo emayuga bino ebirwadde ebituluma abakyala nenejjanjabisa naye jukira nange nali situdde okutuula oba otegeeza ki nange nali nyinayo akantu kange obayo nakantu taba muntu kale omuntu akakkanya ebirowoozo nga kansala omukyala mugamba abeere mulamu side dish omusajja abeera ne side dish omukazi abeera ne side dish tubeera ne side dish zaffe esebo kakati nengamba obulwadde buno bwamujja ku side dish oba mujja wa mwami nengaye kati kamala okwetegereza enze byange nembiwummula nenejjanjabisa nembiwummula okumala emyezi esatu ngambye esonyi lwaki okola obwenzi obufunamu ki obwenzi obwo obulaba nange sinzaagalotuka naye waliwo embeera ekaka ewaka n'ogamba kati nkoze ntya okunyweza obufumbo n'ogamba obwaye kangende eri nja kukakkana ng'omutima nkomewo ewaka ngondere omwami kati omwami ki kyabayinamu kyababulamu kuba gw'oba wakkiriza waaki nga luyongoyongo taba luyongoyongo naye bamanye tukaddyako n'agamba owaali ono mbadde naye omwaka mulamba aleka kati ate oli naakamufuna omwezi gumu nolabanga embeera y'ewaka tekyasoboka embeera eyo kyakusaddya obwomi nedda taata anti kati gwaba nga bona ogamba nti ddyakawunga ewiiki nnamba nkalya wano muntu atuka tokawomero nemukula sitimba nsigala nkawomero olimba munange anti bo bagamba akunga kabaka batami abasajja yenjogera yaobako teka kutama eyo tetujja kinenya tujja kireka okay embeera yensinga bweti 30 for 30 kati ku nsonga y'obulwadde kati obulwadde bukyaliwo oba obulwadde obwo mpona ngenda okulaba nga ate bizibu ate nga nze nabiwomoza ebyange nengawe biba bizzeemu omwami ono naye tatudde nenga omwami naaka yandeetera obulwadde kati bw'abanga yabuleeta olina kyoteekateeka omukola nze nkooye nkooye nja mukola ekintu mukyala luzimbu kyengenda omukola taja kikakasa nedda maama nze nakoowa saagala kumpisaamu maaso ngenda kumula ebirwadde pakadi tulina kuwumbawumba nsonga tulabe ngenda mukomola obusajja aja kuwummula si mukomole ngenda kusala ndoga kyaja kutuula bw'anaabeerawo nga talina ate naaba akozesa ki kati gw'ofuniramu wange omwami wo takyali buyina yaba yabireeta kati wamala bayo oyo si yaba afiirwa kuba ekyakujja ewamu okujja ow'omwami busajja kati oba tokyabuyina amaka go naaba ogakolamu ki wamma mukyala luzi kasita nyinayo kiri kyani anti ku nsonga eyo wetubadde twagalira
Tufuna amagezi gonna omwami akakkane kubanga eky'okusattulula amakasi kye kituufu. Ogwo osobola omukakkane? Oba akyali muvubuka nnyo amalala akyalina mangi ayagala okukoza eno n'eri. Ye muvubuka naye n'omuvubuka bamukakkanya. Naye nawe oli mukyamu kuba oyogeddeko n'olaga nti nno oyinawo ebinnyo byo by'otera okukuula oba b'otera okubeera nabo si we kiri? Ebinnyo ebyo nina byesonyiwa lwa nsonga. Ntaluzinda asagamba asooka n'enjagala Tomo. Tomo munoonyereza mama ng'oli alina enziko eyakula. Segawa gimutwalira? Nedda taata. Sinze yagimuwa. Enziko erabika. N'omanya nti eno nkulu eno nto. Nasooka ne nduwulira mu ngambo. Ne neetegereza be twaliko ffenna. Nga maama. Enziku yabala. Agamba taata. Ebyo ebikutonya mu gundi mu kapala k'omunda biki? Nga bakigwako. Nakomaawo. Tewamuyamba n'omuwa kukyayagala. Naye munnaye gwe oyinza okugendayo ng'olabye ebitonya mu mpale. Ayinza okuba ng'atonya mata. Kizibu. Oba mubisi gwa njuki. Nnali mukulu ekimala. Era natambulira. Bannaye. Tomo nga yasuula. Ne ngamba naye nedda. Obulamu bukyagenda mu maaso. Kangezeeko ewalala. Ne ngenda owa Fred. Maama. Abo bw'oyogera bonna gwagendayo. Be batyo gye ndi nange ne ngamba. Kanzikiriza endaba ekinaavaamu. Fred aha, omala omukkiriza. Fred bwe mukkiriza. Kye nalaba owa Tomo kyandeetera okubuuka. Ne ngamba Fred nkubuulire, tusooke tugende ku ki? Ku musaayi. Fred n'agamba yinze, sikirina mbuzibu, nga tugenda ku musaayi. Mahu! Yalina akawuka. Nga Fred muyi, kwanza olondubuuse. Ng'oli mugezi. Naye gwe omufumbo ng'era kwatwala abasajja abalala ku musaayi nga tonnabeera contented ne gw'olina. Anti nnali neekuuma okusinga omwami. Ago gategedde. Owookusatu. Owookusatu. Oba gyali? Yaliyo. Yali Niko. Niko ng'akola ati? Niko nga twogerezeganya nga tukkaanya nga tufuna olunaku nga tufuna olunaku nga tuga munnange ye tubaddewo akaseera tugende twesanyuseemu nga mugaa munnange tugende nga tugenda mu buntu bwaffe buno obulogi buba bwammwe abenzi n'abalala baagala okukakkanya emitima gyabwe kituufu. Nga lutuuka ng'agamba munnange tugenda kussaako ttaala konza olimba. Ettaala tujja gisako nti nze saagala ttaala, simanyi lwaki tayagala ttaala. Ng'amugamba kale, bw'otayagala ttaala tukireke. Ng'amala okwekuba bulungi sipeeya. Nga nange ngenda ku switch nga nteekako ki? Ettaala. Maama ng'olumu olumujjudde. Ng'amubuuza wabaaki? Ti munnaaye. Waliwo lwetwali eyo ebintu nebinkuba nenkululuka konsa ekyakuba kyekyakuba oluwumu nga lumu mugongo wa oluwumu lwamu lyokuva mugongo ne lujja ne lusala muno bwe muti mu bibegabega lwali lukyali luwumu olwo amunange nakugamba ki konze munnaaye mbuulira amazima wabaaki. Kyanti munnaaye kyantuukako simanyi nalwala bye namusuna ate bwe namala bye twali tukola ebintu twali tulina ebintu bye tukola nebinjikira nebinjo kya konzoomanyi tukomaawo oyo naye ne mubuuka. Naye gwe oba olaba gye osobola okukomaawo ka tuzze mazima. Nakoma taata. Wemma. Anti nnali ne. Asobola okukomaawo. Nakoma. Nefunayo kimu. Ekyo bwe twagenda ku musaayi nga kiramu. Nagamba kambeereko n'ono. Kati nja kujira mbeera n'oyo nga n'omwami bw'awummudde. Nina oluwumu luwumu. Bwe ngenda okubeera. Terujja kuwona. Manyi nti wasiruumu.
okuninda ebirala ebinaavaamu oyo ne mumuza kyali mwana muto obulamu bugenda mu maaso naye ate era omwana omuto anywerera mu bufumbo bwe so lwaki tusooka n'owekkakkanyaako ate era obufumbo sigenda kuguvaamu ngenda sigalayo nga ntudde naye nga bwe mpulira ng'akayonta kannuma ngenda bwe banno tebwegomba abali mu bufumbo bwabwe nga batebenkevu nange era ngenda bamutebenkevu kubanga omwami wo oyo muwulirako ebyobwenzi oba ebyaki alabika nanna bamunoonyereza owona anti era ono yajja na wambwamba olira embeera zaabwe nga bwe bali ewaka owaye nange nenfayo okulaba ekituufu naye nawulira mukyala gundi naye ayina byayogera eyo yamwogerako eyo mukyala Richard tewamuwulira ngaayo namuwulira nange nerabirako kati olinga agamba nti omwami wo okwenda tokirinaako buzibu obuzibu bw'olina kwe kuba nti akuleetera obulwadde olwa kati bwe buzibu bwennyina nti aleeta obulwadde oba olw'ensonga yitandaga ng'akukuta abasigadde bamulaba naye obulwadde ye bw'aba agenda tasooka kwekebeza ng'ate nze bwe nsooka neŋŋamba kasooke ntye kino gwosooka kwekebeza nsooka kinoonyereza akimanyiko nti naawe ogenda kati bwali kimanya obufumbo tebulisaanawo naye nga muwa ekitiibwa simuyisizaamu nnyuma nina ekintu kimu kye neebuuza ku bantu mu abenzi omwenzi wagenda naye ntatakomawo omwami we n'amugwamu n'amutegeera toyendangako maama oba olwo ekikozeeko naye kiri pasoni naye wali atayendangako wali oyenzeeko nga ndi wano mu maka g'omwami wange mbadde sikikolangako okitegedde omwami wo takunotisinga nti nova mu bwenzi embeera gye muyisa muwa ekitiibwa kye ekitiibwa si kyekikulu era awulira nga sayizi ekyuseemu takiŋŋambangako takyogerangako oba akomawo atamidde sine bwaba atamidde era omuntu amanyi enjuuyi obusonda era bakugala nti mukyala akasonda kawali kabadde ki naye takyogerangako olina obusonda obusonda buba mu nju ayogera bisategeera essebo amaggo obitegeera byanyemi ku nyo naye munnange abitegeera munnange byabakyala tobimanyi tobimanyi era yandikugambye yangeze nanga ayina okwemulugunya kunna nti kano kabomosi naye takyatulangako ok naye nga ekintu ky'obwenzizi ndowooza si kirungi naye waliwo ensonga nammwe abaami ze mutuleetera ensonga kati ng'eriwa wangambye omwami amalako si weyagwa kati awo nsonga ki endala eyinza okubeera anti bwe mufuna obuntu bwammwe obw'ebbali bwe mulyalyako oba bumaama bwammwe ffe mukomawo mukooye mbasaalesa emmere wanji taata mbasaalesa kyakulya emmere waffe saagirekaayo yali yakugula nange wano njigula naye era nali ndya mbasirese obuliri mba ngenze nabo n'ekitande waffe nakirekayo kati ki ekiba kyakuleeta ekiba kyandeeta kyabanyimye ekyanzijja waffe kyesobola kufunira waffe nyongera okubajjukiza mwenna ng'otawanyizibwa obulwadde obwa ulcers pressure sukaali kosa naawe ayagala okusala mu sayizi oba omugejjo nga gukusumbuwa osobola oyita ku 0701 96 8052
oina amanyo okula muli mukulimu gagenda gali gwebiwuka nkubulira eddagala linene lya abo ligenda kubera nga likolerako ddala bulungi nnyo namwe abasajja bansindikanjake n'oba mitala w'amayanja lijja kubanga libeera delivered wenyine wenyine woli wulijja okubanga likutuukirako ddala abali mu ggwanga erya Uganda namwe osobola okujja ku ofiisi zaffe oba okuba ku 07 06 8852 eddagala lino lisobole okubanga likutuukako bulungi nnyo ate olikozese mwattu obulamu bwe bugagga osobole okubanga oli mu bulamu obulungi sente ekula mulamu tereza obulamu bwo osobole okubeera obulungi n'okugaggawala mu nsi muneero nze Segawa Murishid mbaniriza okujja okujjanjabibwa bukambwe bw'oyoyesa bannange bungi nekutula nti oli mu kubonyaabonya bitundu byo ate ntya kubanga obanga ogende eno neno neno baabo b'oyagala bakuwa sente mmeka munnange nno sente asitabanga nange nekutira nfunayo omukwano nengukkuta anti omwami tagunzikusa olwensonga kijja kikooye wekikoowa ng'okisumbuwa sinina budde bwakyo nange mbanyinayo ananzikusa owulira bino ebigambo mukyala Luzinda oli waneeno enjala ekuluma tolina anaakukkusa gw'okikola otya nze tenuma obimanyi ate era ekuluma bwe bagambye omwami Luzinda talinayo buno bwali ali ebbali bw'ogamba gw'osobola okubeererawo biri byaggwa era mwami Luzinda yabivaako olowooza akyali ku ebyo towakanira musajja twateesa mutya bateesa nabivaako bajja ebiri naye kati tabindagala naye era naawe tobeererawo munnange onimba ate munaye omukyalo nga tewandibikwesa kuba nze nkugamba ebyange ate singa tobimanyi olimba nze munaye ku Luzinda nawummula owulira kye bayita omukazi omufumbi tagendako bbali naye okakasa togendayo nze ku Luzinda nze ebyo sibiriiko kuba era nja kuba nsomba birala ogenda osuubira okulekerawo obwenzi gwe obanga ngambye nti atendekerawo okulya emmere obwenzi bukwataganya nemmere emmere wotagiri ofa obwenzi wotabukololama obwenzi bwe sibukolana nebubeerawo ate kisinga okwewunyisa singa afunayo owookubiri nti ninoono noono naye ate yayagala akaliwo mu kiseera ekyo akyusekyuseemu bwe tuna ti nebyokusuusa kyusakyusaamu naye byakuleetera obuzibu anti n'omwami tagenda bikono kati oli mu kwesasuza lwa mwami lwakubayenda akoma okwenda nange nja kukoma okwenda naye bwanaaba akyayenda nange ngenda mumaaso n'okwenda naye kati abasajja bobanga b'oyendako tebakuba wadde n'ekikumi g'ofuniramu wa naye era munnange nange mba mbanfunamu kuba omwami bw'atampa za kizigu oli aba agenda zimpa kati just okooye mwami w'okugira kukuleetera bulwadde obulwadde bwombukooye kati bwomanya bukuleetera bwayendako mbojja mukuba sigenda mukuba mbojja kulwana sigenda lwana naye nange sigenda bukomya tugenda sigala nga tukola kyekimu olw'okunoma n'ofuna omusajja asobola okukola kyoyagala sijja bufuluma kiki kyayagala kusigala nga mbeera mu maka gange nga nfumba omwami bw'akomawo nga kuse nange nkomawo nzikuse n'akuleetera obulwadde naye n'omuleetera tujja kubeera ate oba yanaaba abikola nga yasinga ate yabitandika kuba nange nabiigira ku ye ensonga oziwulira nziwulira naye nti era ekikuyisiza oziwulira otuweemu ku magezi fulabe oba omwami jofula oyo asobola okutereera jofula ali myaka ng'emeka muvubuka nno munnaani takoonaana agenda kujjuza asatu kyovulabamu obidde akusumbuwa
omuvuba kamyaka ejo batagala tala nnyo. Omuvuba kamyaka ejo si we kiri. Owo kweje emyaka yali atya. Era yasumbuwa. Lwaki omugumiikirizaamu ajja tuuka awummule? Naye nga naawummule. Kyensuubira si we kiri. Bwe bakulaba kyuka kuba egyo emyaka aba akyalimu obuvubuka vubuka. Naye bwakula. Ndowooza oba baabikooye kale okusinziira naye bw'asuumuka mu myaka egyo batera okutereera. Batera? Si ndi bonna batereera? Si bonna. Eriyo akaddiwa n'omuze gwe naye tavaako. Kale ndowooza era nja kufuna obudde njogereziganyemuko nabo. Ate tulabe bwe kibayinza okwogerako ku ekyo tolaba? Era kye kikuyisizza. Kale. Era bwe banakyuka, nange nja kukyuka. Okay. Kale, tukyagendera ddala maaso. Ekitundu ekisooka ndowooza mukirabye. Red oba ulcers, precious sukaali. Namwe abaagala okusala omubiri. Okufunako ka weight akasikiriza abakyala. Yes, otambuleko n'omukyala. Mwana wattu akububira ky'amaanyi nnyo ekyo. Olw'ensonga oyina figa esoboka oba eyeegombesa. Ndowooza mubitegeera bulungi nnyo. Kale, kalusigale mu kitundu kyaffe ekyokubiri.